By not speaking, you don't get rid of the story. You don't. You just open up a silence which can be just as loud. Tulina bye tuyisemo mu bulamu nga ddala bisobola okubeera eky'okuyiga eri abalala enjawulo nti olumu tetutera kubeera na mukisa okubatuukako. Olina story yo ng'owulira yandiwuliddwa abantu abalala. Love story. Oba ekyo ky'oyisemu mu bulamu ng'owulira wandyagadde okugambako ensi. Tubuulira awo okukusanga tukufune obulamu bwo. Oba ekyo ky'oyiseemu kyandibeera eky'okuyiga ekinene okuwa essuubi okulabula oba okutaasa omuntu omulala. Tell your story. Wali osinkanyeeko embeera nga ggaayi oba omwagalwa oba mukyala oba omwami wo mulina n'abaana n'okomawo ewaka n'omusanga ng'alengejja yeetuze. Wali osanzeeko embeera ey'omuntu gw'oyagala okukupangira ababbi ne bajja ewa maama wo ne bababba naye ng'abapanze ye muntu gw'oyagala gw'olinamu n'abaana? Nkwanirizaako mu love story ya leero. Love story eno giwa obudde erimu ebyewuunyisa, erimu eby'okuyiga bingi eri omukyala omupambanyi. Otandika butandisi leero ku hasolinga. Eno love story yiyo. Saagala nakulwisa, njagala tuginyumirwe mu bitiibwa, katugitandikirewo kati. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwa abalungi abaagalwa, aweewenya ekitiibwa. Ekitiibwa n'ettendo tukigeza Mukama Katonda oyo akola ebikulu, akola ebyekisa, atebaka era atabongoota. Mbalamusizzaako nnyo mwenna mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Abasiraamu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Mbalamusizzaako nnyo mu linnya erya Allah. Mukama abasanyuse mwenna abampuliriza. Amannya gange kuyitibwa Safiina. Nzize okusharingako nammwe estori yange. Mukama yeebazibwe. Osanga waliwo omuntu ng'ali eyo ng'alina obubalagaze ng'alina obuyinike naye nga ngenda kujjamu patipati kubanga ayo mpanvu saagala agiwanvuya nnyo. Abalungi abaagalwa, I was 14 nali mu senior 2 naye emyaka egyo 14 nga nsoma. Ne wabeerawo omukyala eyajja ewaffe n'asaba bakadde bange. Yali alina bizinesi ye nga kliniki, yalina drug shop kitundu kw'ewaffe kwenyine nyene. Omukyala oyo yali ajja n'akola ku makya akawungeezi n'adda y'ewaka ng'ayagala omuntu asobola okumubeererako mu drug shop eyo okuva ku ssaawa 11 ez'olweggulo ttaka ssaawa nga 2 ez'ekiro naye ng'amusasula. Kati nava ku ssomero, it was a Friday. Waliwo omukyala gwe nalingulako ebintu ng'atunda ebintu bya fresh. N'angamba, Safiina, waliwo omuntu abadde akwetaaga. Badde nsuubira eno chansi tugikuwe. Nemugamba chansi kyeyo. N'angamba, Violet ayagadde obeere ng'omubeererako kliniki ye, waliwo ebintu byagenda okuyigiriza. Naye ate gwe oli mugezi, buli kimu ogenda akitegeera. Nemugamba, webeera nga Violet waliwo kyanneetaaza, agende ewaka ewaffe. Ate tabuuza nze. Nze ne ngenda ewaka nemugamba, mugambe obeera nga weetaaga Safiina agende ewaawe. Kati we nagenda ewaka, Violet oyo n'ajja ewaka. Ye yali nannyini kliniki. We yajja ewaka n'ayogera n'omukadde. We yayogera n'omukadde, omukadde n'agamba yogera n'omwana mwennyini kubanga y'amanyi engeri gy'anaabalansinga emirimu n'ebitabo bye. N'ayogera nange nemubuuza eky'omusaala n'abingamba. Kati awo ne tukkirizaganya nga bwe ngenda ku ssomero akawungeezi we nkomawo nga mbeera mu kliniki. Naye eky'omukisa omulungi, oyo omukyala, it was Friday, Saturday nenkera ne ngenda n'anjigiriza ebyeddagala biki, omuntu omwabo tidoozi n'ebyo ebiringa ebyo. Era yanjigiriza only for 2 days, it was Saturday and Sunday. Ku Monday ne ngenda ku ssomero akawungeezi ne nkomawo ne nzija ne mbeera mu kliniki okuva ku ssaawa 11 kitundu paka kusawa. Nali nzigalawo olumu ssaawa 2 olumu ssaawa 3. Kati akaseera ke nalinga mbeera mu kliniki eyo, ono gaayi we yankwanira. Gaayi eyanzaalamu abaana we yankwanira. Naye mu kunkwana
yajanga customer nga omanya abantu we bajja. Nemuwamu akaseera ne mugamba munnaye. Sikumanyi naye ng'erinnya ly'ongambye siripya mu matu gange naye kansooke nkwetegereze. Era nagenda nga mwetegereza okumala emyezi ng'ena. Ne ndyoka mukkiriza. Anti si kirungi kubuukira bintu naye kirabika amaaso gange ganimba. Naye mu byona ekitiwa n'ete n'otukigeza Mukama Katonda kubanga embeera yonna gye tuyitamu bubeera bujulizi mu bulamu bwaffe. Era ebyo byonna bye nayitamu nebaza Katonda kubanga bwe bujulizi eri obulamu bwange ntuuka n'akaseera ne ntuula ne ntunulira bulungi ne ngamba ye naye mazima nze Safina nzayise mu bino byonna naye nga nze yabiyitamu. Akaseera ko I was 14 right now ndi ku level 2 and above. Ya wenjogera bwentu omuntu asobola kitegeera. Naye bwe nayingirira mu relationship eyo nali mu level 1 and above. Kati omuvubuka oyo ne tutambula naye. Kati sister wange nakitegeerako kubanga every time and then yali ajanga kwa kliniki bwatyo n'agenda w'ebityo. Kati kirabika ebyokujja yatuuka akaseera ne bimukooya. N'angamba muwe namba y'essimu eya landline yaki ya kliniki ne mugamba munnaye ennamba ya bundi kliniki ya boss wange ate landline boss wange agibeerako every time and then tisobola kuwa namba ya kuno kuki nga omanyi ebisimu bya call box saagimuwa. N'agenda ne wayitawo akaseera n'andetera akasimu kakabiri ti n'akampa ne sente za line ne mugamba naye bannaye ezo lebo ezikwata kabiri tisinaba zituukako. Najigaana naye sente za layini nazikwata. Kati awo ne mugamba awootuuse ne muwa ennamba yaki ya call box ne mugamba naye munnaye ssaawa bwe ziti ne bwe zitonkubiranga. Kati webityo we byali ne tutambula mu relationship eyo ne tutambula naye nga mpulira ebigambo omuvubuka mwenzi omusanga nuno n'abaala bye bambuulira abamu nga mbamanye. Omutima gwange ne gwesikamu naye kati ewaffe waka bwe baalabanga Safina singenda kusobola kubalansinga ssente n'okusoma nsuubireyo mu kliniki nakulamu like for 8 months. We namala exams za senior 2 ne mpita ogenda mu senior 3 banzija ku kyalo kwe twali ne bantwala mu tawuni era mwe nasomera senior 3 yange. Kati ono nanyini kliniki bambi era ye advice yali yampa kubanga nalabira ddala ng'omulamu ogw'okusoma alinga agenda gunzijjako kubanga alabira ddala nga buli kimu nkimanyi ate nga bakasitoma bamanyiridde nze ataagenda busawo n'emisomera ye yabisomerera ng'abantu we mbatabulira eddagala omuntu agenda nawo nate nembeera expert okusinga nanyini wamu ng'omuntu ajja namubuuza twagala omwana abeera wano nabagamba omwana agenze ku ssomero ng'omuntu atambula bankuuma akawungezi ne bajja like that nangamba naye mwana gwe abantu oyogera otya nabo ne ngamba munnaaye kisa kya Mukama nange simanyi kubanga mulimu gugwo gwe wanjigiriza n'ompa n'ebitabo ebyokusoma naye kye nerabiddeko okwogera ku bitabo byeyampa okusoma nze nange nakolamu notes ezange nagula nange ebitabo byange bibiri kubanga yampa ebitabo ebibiri ebyokusoma things concerning drugs ne nkola notes ezange era ezange ne zibeera ewaka w'ebitabo ebyatambula. Kati we bampa shift egenda mu town okusomera mu town nga balabira ddala nti emirimu gyandindeetera obuzibu ebitabo ne bikka. Kati awo connection yange n'ono omuvubuka neegwawo nembeera mu town omu nesomera mu town senior 3 senior 4 senior 5 kati mu senior 6 awo ne tusisinkana n'omuvubuka nno it was senior 5 holiday nali ndina omulimu gwe nafuna mu holiday omu nga mu dduuka ly'amasimu nga litundawo oluseero mu bus park emu mu tawuni ewaffe eyo. Kati kumbona omuvubuka akaseera kano konna abadde anoonya naye nga tamanyi wendi tamanyi binkwatako naye ng'amanyi kimu nti ndi ku ssomero n'okusomera okwensomera nga tamanyiiko n'asanga sisita wange n'amugamba njagala ondagire Safina w'asomera asomera wa sisita wange n'amugamba okuwa ennamba gy'akozesa ogigula 500. Oba yasitula ezo sente n'azimuwa okugula just my phone number naye teyamuwa namba yange kubanga ne sisita wange akaseera ako yali amulimba kubanga nali sirina simu. Oba yamuwa enamba yani simanyi. Kati we nali mu senior 5
nga maze buzo bya senior 5 holiday nga nine duka lyenkola mu bya masimu twali tutudde mu counter ebu counter ze ne mukama wange omukyala wabweru waliwo omuvubuka yali atulawo bali bamuyita Richard kati nalaba abantu bajja abantu babiri omuvubuka oyo gayi ne brother we nga bayingira mu duka ne mbatunula bwento omutima gwange ne gusikatiza ngamba yi mu mutima kati we bayingira ebu counter eriyo nze ne mukama wange omukyala nebatandika okulaga housing z'amasimu nebalabulaga amasimu balingo baabaza okugula ebintu byenkana bitya ebyo kati omukyala yali abakolako ono gaye yali akola n'agamba twagala oli omuwala yaba atukolako ng'apayintinga mu nze nensituka nensijja gye bali omuvubuka yambuuza mu ngalo n'oli munne n'ambuuza nebabeerako ne housing gye bambuuza yali 1280 ne ngibaleetera ne mbabuulira bbeeyi ne bagula housing kumbe waliwo omuntu amulagiridde wendi kati we bagula housing eyo ne bagenda ne ndowooza kirabika agenze nze ne nzira ku byange sawa zaalinga 5:00 zigenda mu kaaga kati mukama wange sawa ziwera mu 7 agamba Safina agenda okole oda ya lunch ne nfuluma ne ngenda mu hoteli ne nkola oda oyogera kyogenda okulya nabo kye bagenda okulya n'ogamba wa hoteli ne mala ne nkomawo kati we nali nfuluma kumbe omuvubuka abo tebagenze alina waayimiridde awo kinganze kati najja n'asala mu maaso we yansala mu maaso n'ankwata ate mu ngalo ne mugamba gwe nga sikutegedde ndeka waliwo we bantumye yalina akatike yali akutte abooluganda njagala kino mu kitegeere bulungi yalina akatike yali akutte n'akasuula n'akayisa wansi mu bigere byange n'amala n'ampita emabega bw'ati n'akalonda n'aseka n'akola ki ze ne ŋŋenda kati we nakomawo ne ŋŋamba ye nga sibitegedde bulungi nembeerawo nga sibitegeera nembeerawo nga ndi confused naye nga sibitegeera bulungi sibiziga bino bya ddala ate nga bituuka ku bulamu bwange awo tuli mu senior 5 third term ndi mu ki ndi mu dduuka kati awo wenyini nyini nembeerawo kati akaseera we katuuka ak'okuggalawo edduuka twali tuggalawo ssaawa emu olumu tuggalawo 12:45 kati mukuggalawo edduuka omuvubuka yakomawo yeka n'aleeta piki n'agipaakinga awo n'ajja wendi n'angamba nze agenda okutwalawo osula ne mugamba munnaye nedda ffe wano wetubeera nga tuvudde ku mulimu mukama waffe yatuvuga mu mmotoka ye buli omu n'amudroppinga wasula n'amala n'atwala bakyala beewuwe omusajja yalina bakazi babiri yali musiraamu kati nangamba leero mugambye togenda agenda naye ate nga memory yakyuse dda naye nga simanyi ekinyusiza obwongo naye ate jjukira ako akaseera bwe naali nga ngenze mu tawuni okusomera mu tawuni twafunawo misunderstanding n'oyo omuvubuka nga namukyawa naye simanyi kye yakula naye nga yayisa kati mu bigere byange yakabuusa bw'ati kati olowooza saagaana bakama bange ogenda nabo mu mmotoka nagenda n'omuvubuka ye yanvuga n'antwala kati olwo olunaku labayo katemba bakama bange bagenze anvuze tutusenga ku ssaawa enkuba from nowhere enkuba yatoonya nnyo olwo olunaku enkuba n'etoonya ne tuyimirira ku street bannaaye nga omanyi abavuzi ba boda enkuba yatoonya kati we yakyoba ssaawa zaalinga 3 bali bagenze 12:15 ate osanga singa mukama wange yantwala yandituusizaawo nenvaamu ne ŋŋenda ewaka nasitula n'antwala ate olowoozaawo si ate connection we yaddiramu ne tuddamu n'omuvubuka nga mpulira ate mwagala bitya biki ate ng'okwagala kuli okwasooka ate kwekubisizaamu kale simanyi ye kye yakola kati awo nga omanyi nti holiday tetwala kabanga kawanvu ne ŋŋenda mu kusoma senior 6 Senior 6 nagisoma n'omuvubuka tuli naye. Kati mu senior 6 somo mwenyini nyini mu first term nga tukola ebibuuzo ebisembayo ebya first term mwe nafunira olubuto olwa first born wange. Mwe nafuna olubuto olwo bannaki oba wiiki yennyini we lwagwiramu natandika okulwala nalwala n'endwala. N'antwala mu ddwaliro omuvubuka
nga bantu ala kumacha ne banzi janjaba ne tuvaya akawungeezi. Kati nalina mukwano gwange bali bamuyita Sharon, twali tusoma naye bambi nga Sharon ajje waka nanyambako ku mirimu w'ebityo naye nga fena tusoma naye. Kati nasoma n'olubuto senior 6 era nze nakola n'olubuto ebibuuzo. Wenamala okola ebibuuzo waitawo like 1.5 months nenzaala naye nebaza Mukama Katonda nti nazaala bulungi. Naye ate kyentabagambye, wenafuna olwo olubuto lwaweza myezi ng'esatu, kumbe ono gayo omuwala oli gwe bangambako basisita bange Yaleeta akakyankana n'okokuviirako ne wabeerawo misunderstanding n'okwawukana okwasooka. Omuwala n'ategeera nti gayi ali nange buli kimu w'ekityo, bannange oli omuwala oba ki kye yakola. Nje lubuto emyezi gyali esatu simanyi nakumanya, nabeera n'olubuto emyezi esatu nga saba wezituuka satu ez'ekiro. Mpulira omutima nga gutandika ne gunkyamukkirira nnyo. Kati we gukyamuka ng'omuntu akoleza essigiri ne kwatanywa amanda, amanda ago nga we gakutte nnyo nti omuntu asitudde essigiri eyo kyanywa n'akutuuza ku mutima ng'omutima gunnuma ne gwokyanywa, ne ntandika okutuuyana ne nfaako omutwe ne gunnuma nnyo, omutwe ne gunnuma saawa satu z'ekiro, omutwe ne gunnuma nnyo. Kati awo ntandikira okukaaba, ntuuka akaseera ne nva mu sensensi zange ne nkulapusinga ng'ebikiri ku nsi nga sikyabitegeera. Eyo mbeera omuvubuka agiyitamu. Naye eky'omukisa omulungi ekyo kintu we kyali nga kijja okuwataakinga, olumu kyali kiwataakinga nze, olumu kyataakinga gaayi. Naye nga we kijja ne kikwataakinga nga nyinza okusesema, we kisanga nga siridde mba sigenda kulya era nga sitegeera ebinfaako. Naye kasita neewa sitepu ne nejja awayo n'omuvubuka ne mbeera n'awalala we ngenza okusula nga sisuza naye wamu, tewali kintuukako wadde. Neŋŋamba naye n'embeera egenda kukoma etya? Neŋŋamba bino tebigenda asoboka, ne mugamba munnaaye nze bino nga sibitegeera, bino bivaawa sibitegeera. Nemberako omukyala gwe nagenda neŋŋamba mu tawuni omwo bali bamuyita Mama Tabisa, ne mugamba mami ndina embeera bw'eti ne bw'eti, naye ebyo byonna bintuuka kwewaka ewaffe tewali kye bamanyi, naye ate fees be basasula buli kimu bazisindika ne zijja. Kati oyo maama we namugamba n'agamba waliwo wensabira nja kutwalayo, waliwo omukyala ali eyo mu tawuni Embale. Kati oyo maama n'antwalayo ku Saturday, ne ngamba gayi ne mugamba munnaaye waliwo Mama Tabisa gwe ngambe naye ni muyita mami kubanga omukazi oyo yali akeyalinga nnyo era yali anjagala nnyo. Naye nga sinti oba wa Luganda oba ki just yantegeerera mu tawuni mwenyini we twali tuli baneibawoodo, n'antwalayo mu kanisa ne tugenda ne tusaba oyo omukazi n'abeerako be yandagulako. Omuweereza mwenyini wa chachi ali mukyala nga mazima ddala buli kyayogera kituufu kyennyini, neŋŋamba abantu nga bazibu, nga n'omuwala mwenyini abikola amumanyi bulungi bwenti ng'amutegeera. Neŋŋamba nze ngenda kusabanga. Naye akaseera ako nali ndi musiraamu nga sinaba kulokoka, bananga ng'ekyo ekintu we kijja nga nsobola okusoma ayazi ne nsoma duwazi ez'enjawulo, kubanga ewaffe ffe twakulanga batuyigiriza madalasa, nga batuyigiriza byali ya Salonas Quran, nga babituyigiriza nga mbimanyi. Bannaaye nga nsoma n'ensoma ez'emizimu ez'emijiini n'engoba sitaani, bannaaye mu busiraamu waliwo aya zezigoba sitaani ezo zikulu huwawawu ahadu ezo n'ensoma. Bannaaye buli wensoma mbeera ng'agamba sitaani yeyongera okuhataakinga atandi abeere nga nzigyamu omutima nga nsikaanyo. Ne binsobera olumu we kitandika ne ngamba omuvubuka kikyo kitandise, mpulira omutima gunjokya nnyo, mpulira omutima guvaamu, mpulira omutima gwabika. Ng'agenda we twali
tupangisa we twali tusula waliwo obugundi bwe buti babuyita babuna mizimu bamusobola obutegera nga waliwo bidagala bwe bitibeera bya green bya local herbs n'agenda n'abireeta n'abikuba mu maazi n'apisa ku mutwe naye nga tebikola nga tebikola. Lumu omuvubuka n'angamba safino jagguma newakubadde ng'oli musiraamu n'agamba ono wabeera nga sitaani n'agenda n'agula embiizi bannaayi n'engamba Katonda wange leero wano wawe tutuuse nze just niwe mpunyiza just omuka ogwo nga n'empita abantu awantu nga bawunyiza ogwo omuka nga nsobola okusesema n'engamba ate kati wano ebituuse mu nnyumba bino binaasoboka bannange n'agenda n'aleeta na bankigamba etya n'akuma omuliro ku kyoto n'ateeka mu nnyumba omu wenyini n'akoleza bannange ekiraate kyabeera waasi ekintu watono kintu ge kyampisa bubi nnyo awo kirabika oba nafaako naye ati kati nze ntuuka kaseera nga sikyalina senses nga sitegeera buli kimu olwo ate ye yakaaba maziga yangamba nasigaza just omutima nga gwe gukuba naye ng'omubiri gwonna gunyogoze ate ne yejjusa bakyabireese weebityo naye nga we neeyongera nga ngenda eriwo omukyala gye yantwala okusaba ng'asaba nga ngenda mu kanisa ng'asaba naye nga saatulanga nga ndi musiraamu nze kyange eky'obusiraamu kyansigamu nze ndi musiraamu naye nga ngenda n'ensaba kati mu kusaba okwo nange ne ntandika okweyiga okwesabira nga sikyasaba mu busiraamu nga nsaba eno kubanga ne ku ssomero nali nkolako CRI mu olebo kale nga mbimanyi nga ntandika nga nsaba bwetyo nga nesabira ekintu ekyo kyagenda nekigenda tekyaddamu okuddamu era ekyo ekintu kyampisa bubi like for 2 months naye kyamala nekigendera ddala paka we nazaala naye ate ye embeera ngiyitamu ekiro mbeera bwento naye ng'emisana mbeera bulungi nzuukuka nenaaba nenyambala yunifoomu nengenda ku ssomero akawungeezi nenkomawo bwentyo naye ate wembawo omuvubuka ono nengenda n'ensula wa mami oli mama Tabisa nga tewali kyonna ekintuukako nga sirina mbeera yonna gye mpitamu ng'omuntu kati webityo webyali naye ku ekyo nebaza Mukama Katonda nti nazaala bulungi omwana wange era n'abeerako bulungi era waali ekyo kyebaliza Katonda era n'omulogo mwenyini eyali akikola yaswala kubanga Katonda ayogera n'agamba nti aliswaza ababi oba abalabe oba abaagala otuteekako ebiswalo baliswala kubanga nazaala bulungi sirina kabi konna akantuukako kati nga nzadde omwana wa nnaku bbiri neiba n'ampita n'agamba waliwo omukyala ayimiridde awo ku tooyi ne nzija okumulengeza nga y'oli omukazi eyasindikiranga sitaani omuwala bannaaye neŋŋamba newakubadde nga nzadde bwe nti ono njamulagako kye nalozaako naye we yalabanga ngenda waali n'adduka nengezaako omugobe naye nga nzadde maze ennaku bbiri n'agenda nenkomawo awo nzadde ennaku bbiri omusajja n'atuuma omwana erinnya bannange amaanya ge yaleeta gali gedda neemugamba maama nnyabo nze owange togenda mutuumayo ebyo ebinnya w'obeera nga tolina linnya ly'owoomwana nze ngenda kumuwa amaanya g'ewaffe oba nedda nja mpikingira erinnya lyona eddungi neŋŋamba yiyi guno omulembe bakyatuuma amaanya agalingago g'oŋŋamba bannaye omusajja atabuka n'agamba kirabika omwana si wange lwaki toyagala mutuuma amaanya g'ewaffe neemugamba g'otunuulira bulungi ego ge maanya g'olina omuwa okugyako omuwaagako genyini naye nga gali oba gajja bikoze bitya neŋŋamba nedda naawe olimba neŋŋaana omusajja ayi ayita omwana erinnya liri nemugamba eryo erinnya toyita mwana wange ng'aza omwana amuyita erinnya erirala ate erinnya teryaleeta obuzibu omusajja twali mu nnyumba olunaku olwokusatu omusajja n'atabukira n'aŋŋamba lwaki oyita omwana amaanya gano nemugamba nze omwana amuyita feva gwe mala namadidi bikoze bikyaza erinnya sisobola aliwa mwana wange oba yokobwamu bikoze bikyali n'ebintu byeyali aŋŋamba neŋŋamba ekyo tekisoboka nemugamba obeera nga tosobola kuwa omwana amanya agali ku mulembe tebigenda kukola ku mwana wange nze omwana wange netandika omuyita feva kubanga yali fevadi byonna ebyamutuukako ekyali kisa kya Mukama Katonda na buli kimu kati omusajja n'antabukira omusajja siba amataayi omusajja tandika okunkuba omwana yali asuze ku buliri bwa sisita we wansi kati ffe nga tuli eno
Laba yo watono tugende tugwira omwana mwenyini yali agenda kulinnya omwana naye kyayamba sister we yaliwo n'amuyita maguru bwati n'ajjayo omwana n'afuluma naye bweru. Zadde maze na kusatu naye nga kyekinkubya manya ne bibeerawo bwe bityo. Olwo olunaku lwenyini ne tubeerawo ewaka olwaddako nanoba n'omwana wange n'engenda ewaka era olwatuuka ewaka nasula yenako bazaali bbiri n'ajja ewaka ewaffe. Ne tutuula mu nsonga ne tubyogeramu naye ate olaba omuntu okugenda ewamwe mutuule mu nsonga ewantu gy'atagendangako tebamumanyi kibu kale ebintu biri mu nsi muno bizibu naye ate waliwo n'abazadde abalala balungi ab'oluganda. Ne tutuula mu nsonga w'ebityo ne byayaizeeko nabyawo obuntu nga womanyi aguliddeyo omwana buki w'ebityo ne batusiibula ne tuvayo ne tukomawo naye. We twakomawo ne tutambuza embeera mpola mpola. Twamala emyezi mukaaga nga tuli mu tawuni. Omusajja jajja wa muzaala n'amugamba. Ye jajja we yakitegeera nti yanfunira mu tawuni n'agamba omukazi gw'osaanyize mu tawuni, omuwala gw'asanga asoma, ate n'omala n'omuleka mu tawuni, tegeera nti abavubuka byali asoma nabo bagenda amutwala. Oyo omuwala amuleete mu kyalo. Tomukkiriza mubeere mu tawuni. Kati n'abingambako ne mugamba naye munanga olinga osaaga nze mu kyalo sigenda kuddayo. Okujjako gw'obeera ng'ogenda mu kyalo nze situlamu ebyange n'omwana wange ngenda wa sisita wange mu siniya kootaazi. N'angamba kale. Kati twaliwo kumba abazanze ne tubeerawo ne tubeerawo kati ne mugamba njagadde ngende ndabeko sisita wange. N'angamba kale naye nga jjukira bye yangambye ategedde nti nabirinnyemu ekigere saabikkiriza. Nesituula omwana ne ngenda wa sisita wange. Nagenda ku ssaawa zaalinga ssatu ne nvaayo ku ssaawa kumi n'abiri. Zigenda mwemu. Omanyi okoma w'ewaka? Nsanga omusajja asibye ebintu byonna mu nnyumba. Alese motoka bapaakinzeeko bakuumye nze enkubi. Naye nga nkubira amasimu oliwanga amugamba wuno nakavaayo nsimbula ngenda alinnya booda nzije. Kumbeyo ebintu yabipaaze dda. Ne nzija ne ngamba tuli ku ki? Saakomekereza ate nga ninnye motoka nga tuze mu kyalo. Naye kyenatuuka kyenalaba mu kyalo bannaaki. Temwesimisanga amaka g'abantu. Mulimu ebizibu, mulimu ennaku, mulimu obuyinike. We twatuuka mu kyalo, mwana wange yalina myezi mukaaga. Akaseera ako twaliyo. Ate gye twagenda ffe tuzadde ebyaffe, tubadde twefumbira, tubadde twekolera biki, ne tubiyingiza mu nnyumba y'omuvubuka ye yali ewaawe, ne tubeerayo. Banaye Safina yamanyira nfuna breakfast, nfuna lunch, nfuna evening tea, nfuna dinner. Naye bwe nagenda banange nalozera wali ennaku, nalozera wali obuyinike maama, embeera yakyekuuka ewange. Bali ne bagamba tetulina kufumba waffe, tulina okufumba nga famire. Ne nsooka ne ngondera amateeka ga famire ne mbikola nga nzaafumba. Kati nzaayingidde ekiyungu nzaakeera nefumba chai ne mutiika mu zifulasika ne muyingiza mu nnyumba. Naye chai oyo wemutwalayo tojjako wabula okuma paka obudde bwe banaakugabulira otwale ekikopo bakuweeko bwe bakuwaako. Nga nzaafumba emmere buli kimu embeera ne ngiyitamu abantu abaali bamanyiridde okunywa chai ssaawa bbiri ngawo chai tumunywa ku ssaawa mukaaga. Naye ng'omufumba ku makya, oluusi omala okumufumba mala mugende mu nnimiro mugende munoge emwanyi eyo embeera nga ndaba ekalubiriza nze kubanga n'ebimu baabinkozesanga nga sibikolangako ewaffe wadde n'omulundi n'ogumu. Safina yali omuntu ewaka ewaawe ng'osobola omutuma ekintu nze we bantuma nze sikola naye we neetuma nkola. Ate nze ekintu ekikwatagana mbo situla ekumbe ogende olime maama nnyabo ate batuyigiriza ebyokulima nga tukyali bato. Naye nze nagendanga nkaaba ngenda mu nnimiro nkaaba nga ndabanga abambonyaabonya kale nga mpulira ennaku nga nze saagala muntu akeze mbugendo okole bw'oti. Era mu kaaba kwange kyantaasa ne bandeka nga nekola ng'emirimu gy'ewaka nga buli kimu kikola bulungi. Kati wengenze ffe abagenda okunoga emwanyi mu musiri tukomewo tulyoke tunywe chayi olumu ssaawa munaana olumu mukaaga tandika okufumba ekyemisana ate kyekyeggulo tulya mulundi gumu. Ningamba naye bannaye amaka g'abagagga kiki kino naye ffe waffe
tetuwe sobo la bulunji na yenge wafe, tufuna breakfast, tufuna lunch, tufuna lunch, tufuna evening tea, tufuna dinner. Awungeza sa wafe wa umukade, mbela nengitambulira mo, eyobu yinike, eyobu balagaze, nga nobu unga umano boku mkolelo ubuji, ndino kugenda nsabe jaja umami. Anti baba akula ne jajjawe azala tata aliokansenereko ebijiko bibiri mfumbiro omwana obuji naye kyanyambo mwana wange obuji yali tanywa nga yonka buyonse nga newogeza ko tanywa ate obuji mwefumbye mbera nga afumbidde omusajja yabunywa ebe nengamba sigenda abiddamu mbonsitula akakopo ngende buli lunaku banjolereko jasito obuwunga kyo nekikomya nengumira ku mbeera eyo nengitambuliramu tugenda mu lusuku okutema amatooke mala bogoya nze gwe batiika ebingi nengamba wano sigenda asobolawo mu mutima ogwange nengamba wano kirabika obufumbo obwo buganye tebukyakola kati mu kaseera ako omuvubuka nangamba tukube amatoofaali n'atandika tugende oba tutale bwe bagenda okuteeka nga amatoofaali ne tubeerawo ne tubikola naye ate ekyasinga okunuma mu matoofaali ago naye ate nno ndina obubalagaza obwange ng'omuntu kubanga mu famire eyo nalubulira nalabiramu ennaku nalabiramu obuyinike kubanga omuntu eyali amanyiridde n'okwesiga akazi gwa kalungi natuuka ku kisenge nga nesiga ne buto omanye ecupa gye mufumbidde buto gwe mugulira mu macupa ne mufumba oyasigala mu obukukumuka obusigala mu kipanga gwe nkozesa okwesiga nga nabye nga n'ebizigo sikyabirina ng'omusajja ne ssente z'aba agenza okukola nga jajjawe yazirinako control kale nalabira ddani ngamba naye wano waawe tutuuse nengamba lumu nemutula nemubuuza wano mwandeetanga mukozi wandeetanga ki naye ate nga ntunuulira emyaka egyange egyendina ne basisita be bennyini gye balina ewakeeyo nga twenkana tuli mu sayizi y'emu ne batandika okugamba anti kati wano waliwo bataata abaliwo baani obwo obugoye bwo obumpi bw'oyambala anti kati tokyabaliwa mu baana bato oli mukazi mufumbo olina okwambala engoye empanvu naye ate bagamba engoye empanvu ze bagambako omutabani waabwe tazigula kati ate obwange obumpi bwe balina ate bwesitula nempaako banwa naye ensi eno mulimu ennaku naye era Katonda yasinga okutegeera atuyisaamu tutegeere embeera ze tuyitamu ng'abaana b'abantu naye ate bubeera buwanguzi mu bulamu bwaffe eyo embeera yonna nagiyitamu kati mu matoofaali kwe tuli mu matoofaali nkeera ku makya ne tusomba amaazi naye nge bagenda okuyiwa mu ttaka ebyo byonna mbikola buyinike naye byentakolangako naye ng'akaseera ako mbikola ne nfumba obuugi bwe batwala ku matoofaali w'abantu abasamba ettaka eno ne nfumba caayi bwe ntwala mwajjajja mweri mu byenstokinga ebyo byonna mbikola emisana ssaawa mukaaga ndina okugoya akawunga kentwalira abali ku matoofaali abasamba ettaka n'abakuba amatoofaali atenzidemu nfumbe ekyemisana kya wano ebyo byonna mbikola naye Mr. Sozimu ekyasinga okunuma mu byonna amatoofaali ge natuuyanirako amatoofaali ge nakowerako nali mbeeka omwana ku mugongo ne nsitula ekidomola kya 20 liters nga nsomba amaazi nga ngaleeta buli kimu nga nkikola ndayiraga Katonda muggulu wadde alwataano saalulyako n'omwana wange teyalufunako agwa amatoofaali we gatuuka nga bagenda kupanga tanuula ogwokya omusajja namugamba amatoofaali gano ge twakuba ga kuzimba tetwakuba ga kutunda n'angamba nti twakuba mangi tulina okutundako agamu gagula amatoofaali n'ebikozesebwa agamu gabeere gazimba nengamba tekinnaako obuzibu kubanga twakiteesaako amatoofaali gaali mangi kati we yalabanga etanuulu apanze bagenda agikumamu omuliro naye nali namusaba nga njagala ngende wa sisita wange akaseera ako kubanga ewaawe eyo namalayo emyezi nga mukaaga mu kyalo nga yali yagaana nemugamba naye sisita wange yazaala kangende mulabeko ne jajjawe nemugamba nga tayagala kati akaseera we yategeera nti amatoofaali bagwokyeza kumpe bali ku lukwe lw'okutunda amatoofaali nze bampiseeko wadde 10 tebakimpa naye amabegawo kineyolabidde okwogera waliwo maama we mukataata w'omulala yajja ng'atusanga ku matoofaali olumu nga nziruka ogenda ogabika nga taliiwo ng'enkuba eze n'embikako ebisanja weebityo bino bagamba amatoofaali mupange ku musingi biki nga mbikola
Kati yali ajja nga naye nga aze naye abiike nasanga nga mbiika. Oli maama we n'ayitawo mukakitaawe n'agamba, muwala wange nkulaba okulaanyo, oli hard working naye tekikwewuunyisa nga w'otoba bw'otyo, omulala yagenda oziya gwe yazitobelako togenda azirya. Ekyo ekigambo kyansigalamu kyampuumira mu matu ne kiwulira nga kiwuuma. Era ekigambo ly'omukazi kye yayogera kyatuukira kubanga entuuyo zange ze nakola wadde akaataano saaziryako. Eyo mbeera yonna experience gye mpitamu era neebaza Katonda nti nayita mu experience eyo yonna. Kati we nagenda okulaba sister wange, nasulayo ennaku zaali bbiri ne nkomawo. Kati we nakomawo natuuka ewaka neesanga taliiyo, ng'ebintu byonna mu nnyumba abiggyeemu, aleseemu ebyange n'ebyaki n'ebyomwana. Ne mbuuza jjajja ne mugamba ate wa wano yagenze wa, kumbe bali ku lukwe batunda amatoffaali ge natobeera ge natuuyaanira ndeme okufuna wadde akaataano. Jjajja we n'angamba yafunyeeko olugendo yagenze. Ne mugamba kale tekirina buzibu. Ne nkubira omukadde essimu n'enfuna owa booda ne nteekako ebintu byange n'ebintu bya mwana wange ne tugenda ewaka ewaffe bwe tutyo bwe twali bwe kyali. Kati bwe twagenda ewaka ne mmalayo nga wiiki, n'olugambo n'oliva ewaayo ne bagamba nti munno gy'ali yabadde ku lukwe olw'okutunda amatoffaali, yategedde nti wanaatunda nga w'oli ogenda amulemesa kubanga jjajja we yamugambye tunda amatoffaali ogenda okole bizinesi va ku by'omukazi byakugamba mbu omuzimbe. Ne ngamba we bityo webiri ne bangamba ye. Kati omukadde akaseera ako bali bagamba ngende nsome byanansinga ekapucyola. Ne bangamba naye omwana mutwalire kitaawe kubanga wano talina kye yatuwa ate teriwo muntu yenna agenda amulabirira mwana. Ne nsitula omwana oyo ne mutwala ewaawe. Natuuka ne nkonkona omuvubuka era yalimu mu nnyumba nga yaddamu bulungi n'ebintu yabizzaamu. We nakonkona omuvubuka yagaana okuggulawo ssaawa zaali 11 kitundu ez'okumakya. Ne nsitula omwana ne muteeka ku mulyango ne baby bag y'engoye ze ne nvaayo. Kati we navaayo nga nange nali mpakinze nga ngenda, omuvubuka n'avuga kumbe ssente z'amatoffaali yatunda n'agula boda mpya. Jukira akaseera ako yali avuga z'abantu n'agula boda mpya tuku. Kati n'aleeta oyo omwana n'amusuula ku makya, n'amusuula ku luguudo ku meyini. Naye awantu we yasuula omwana jukira nange we nali ngenda okugenda nga ngenda kapucyola kubanga buli kimu baali bakitegese. Kati ne nunda omwana wange, abantu abaaliwo ne baleekaana nnyo ne bagamba kana akavubuka kasiru kati akatalina magezi ne boogera bingi nnyo. Ne situla omwana wange ne mujjayo, abantu abaaliwo ne bagamba omwana oyo mutwale ku poliisi okusinziira kyakoze waliwo obujulizi. Ne situla oyo omwana ne mutwala ku poliisi ne mbanyonyola buli kimu nga we kiri. Kati awo nga omanyi poliisi ne batandika okumuyiga ne bamuyiga ate yaliwo yakomekereza ng'adduse ng'agenze Sudaani. Abazadde bange ne mbagamba nti omwana kansigale mmulabirire kambeerewo, mukama kyanaaba atuwadde tulye, kyanaabadde tatuwadde nga tubeerawo. Naye neebaza mukadde wange yambeererawo nnyo. Jjukira omukadde oyo yalinga maama yalinga buli kimu kubanga ffe tetwakula ne maama waffe, maama waffe yatuleka nga tuli bato. Kati omukadde n'atubeererawo ne mbeerawo, oyo bwe bityo bwe byali. Neesigala ewaka nga mbeerawo paka akaseera we katuuka kojja wange yali naye Sudaani n'ampeereza ssente n'angamba ntandika okukola bizinesi. Naye nga tanaba kunsindikira ssente ez'okukola bizinesi, sister wange yasooka n'ansindikira ssente ne tubeerako ne byetuukanya nga nkola eyo bizinesi nga nkola nga iye, naye nga ndabirira mwana we gy'ali abeera nga asindikayo obuyambi bwe bityo. Naye engeri gy'ali owa supiidi n'ambuukira ne ngamba wano ebituuse kirabika eno bizinesi yono sigenda agisobola, kanziggyemu engalo nzire wakantuule buli kimu ekyo kye nekimuddiza. Kati kojja n'ansindikira ssente n'angamba ezo ssente nzikuwadde ozikozese bulungi okole bizinesi, naye waka mampeerengako ssente bwe ziti buli ku magoba zonna ab'okoze ng'omwezi olunaku ne nzikiriza. Ate bwe nali nkola nze Safina omuntu omugezi ate nze ndi muyiiya, we nali nkola
Atuwa mchala, nechimu isawe na agamba hii, ono msaja na astula sente, na omwana atenze wende, wachi nangete yampa business. Nyingambo omkade, ndabange nsasa geweli, na yezi no sente zebampade, omkazi wabere anga, kuikuwa yefunye uzemu wade tasima, nentandi kwa kuyia, nengunganya abantu netukole chivina chokwe surira. Buli week, buli kumande mtuwale vili, ne ku Friday mitwale ebiri nga kumande ze tusolonzeza ku Tuesday tuziwo omuntu nga ku Friday ze tusolonzeza ku Saturday tuziwo omuntu nga nza solonza nza agaba kati nze natwala namba 2 ezo sentence teka mu business ze kubisa tukitambuza ekibina kyaffe tukitambuza kati ono omukazi we nalabanga ensasage esuse nensutula sente omusajja weze yampa pum nenzizaayo nenzimuwa ne mugamba mama wano business obo tandikira nenzimukwasa naye ngenoze business yeyongera nga tukola nenkola eyaduka eyagenda esudani katonda wabana kuteyeba kate talianguze wobera ngo tambulira ku ntuyo z'omuntu ate nomala nomuyitako webityo webibera yakomawo weyajja yasokera waffe weyajje waffe nayogera n'omukadde nagamba mukazi wange nali mwagala ololo naye family yange ye yaleeta obuzibu era yavirako ebyo byonna ebyaliwo ndasaba musonyiwe ne mukazi ansonyiwe webityo nengamba obo oliawo yazeemu akatola jukira akaseerako kwona wembere e Sudan yamala y'omwaka mulamba nze sinza muntu abukira basajja era naliwo nga sina gaye nagwe njagala bajja abali bajja nga sagala nga ndabira ddala nti ntunuulira ekifaananyi kiri ate bwe naddamu ne ntomera nga kimbeera nnyo mu memory zange kati bwe yajja ne ndowooza nti oba oliawo omuntu yeesootinze maama nnyabo nga n'omwaka gwakoze nga sente kizaalina sente ze nalabako kirabika ze yapangisa ennyumba n'ebintu bye yateekamu ne tugenda ne tubereyo kubanga yangamba tagenda kunziza waawe nze namugamba ebeera nga kudda wamwe kiba tekikyasoboka nze sidda wamwe namala era nga we navaayo siriddayo era sirina lunaku lwe ndisitula mwana wange nti ntwala wamwe ekyantukako kimanyi bulungi nampangisiza ennyumba ne tubeeramu twabeeramu like emyezi nga ena nandekamu naddayo Sudani naye nze Safina nkola nga neekolera nga ndina sente zange nga sitoma nga nsobola okwetusako buli kimu n'omwana wange nga tuli bulungi kati we yaddayo Sudan omulundi ogwokubiri yamalayo emyezi gyali ena kati sista wange yaliyo n'asindikira message n'abeerako ebigambo byangamba n'angamba bawaali eno agula bamalaaya wololo nayogera bingi naye atenga naye mwenyini waliwo omuwala gwe yayogera naye abeera sista we naye nga just wakika n'amugamba munnaaye e Sudani nze nguze ku bakazi era amazima ddala era ku bigambo era yali agula bamalaaya kubanga omuntu togenda nti wagenda ku asolinga n'okomawo n'essente zigawera wadde kakadde mu ngalo ogambe nti nagenda kukola ate nga baali bagamba Sudani yeriyo ssente buli agenda akomawo ng'alina ekyenjawulo kyakoze naye omuvubuka yakomawo nga talina kyanjawulo kyakoze era mu myezi gino gy'agenda gy'amala yenna we nategeera ebimufaako nga babingambye kyanuma nnyo nawulira obuyinike n'obubalagaze nankubiranga amasimu yali ankubiranga amasimu kiro saawa 3 saawa 4 kati ezo saawa nentandika nga nzijjako simu yange nga teberako online ku on nga newakubanga asanga eri off kati natandika nga ankubira amasimu nga tegaberako kati emisana wakuba nasanga kuna ngamba lwaki ekiro ojja kwa masimu wafuna omusajja lwagalo naberako bingi byayogera nemugamba gwe byona byokola tegera nti nabimanya era enkwezo zona nazigwamu wentyo we namugamba kati nagamba nedda bikibiki era bwe yategeera nti tegedde plani ze zonna n'ebyakola byonna maama nnyabo yasitukirawo n'akomawo e Uganda omusajja oyo we yali akomawo ne generator n'akomawo ne computer yali ya HP n'akomawo n'amanda naye n'essente ezimujja mu town zimutuuse ewaka nga tazirina kubanga nalya njawo ku mulimo nga ndaba ow'emmotoka ajja ng'agamba paaya we emitwalo ebiri kitundu ne mugamba ate nkuwa emitwalo ebiri kitundu nkoledde ki n'agamba ndese bbaawo ne mugamba olese bbaawo nga omuntu goleese ye talina ssente ezeesasulira n'agamba tunuulira olabe ebintu ebiri wali ku main wali kumpi n'eddwaliro jukira bwe twali tusula
nembiraba nesturezo sente nezimwa nenga sinaba amwanye mukubira kunamba ye nemubuza gworiwa nangamba ndi waka nemugamba teche chikomeza omango nangamba nja kugamba nemugamba towe motoka mukolele chinangamba amwe mtwale bire kitundu nezimwa nemala nengende waka okutunulira era okusasula sente naloza nti obakira bikalina sente ajja kumala ku exchanginga kyekivudde kunze musasulire transport amulese kumbe nga talina sente kati wetwatuuka ewaka ebintu nga bitutte ewaka nentwala ekisumuzo nemugulira netuyingiza ebintu ng'omusajja abeerako ne sente nalaba atandika kutambuza generator akole ki atunde generator bamuyemu sente computer aligituna nemugamba munnaye eno computer nze ngenda agigula ngenda kuwa sente wano ewaka era nze computer nagigula nengireka mu nyumba generator yo nagitunda naye ebintu bizibu era generator yagitunda nga atunda ne computer nemubuzo jagala mu sente meka nazingamba era computer nze nengigula nengisigazaawa mu nyumba. Sente ze yatunda generator n'asasula ennyumba nayongerako mu maaso emiki emyezi kubanga yali asasula ennyumba eyo gye twali tusulamu. Newakubadde we yali e Sudan yali asindika sente za rent. Webityo. Kati zino za computer zinamuwa yaziteeka mu nsawo yamanyi kye zaakula nange simanyi. Kati netubeerawo nga we bujja enkeera nga tugenda ku mulimo gwange nga tugukolako ffena nze naye tutuulawo ffena. Nemubuuza naye sente ze wajja nazo ziriwa n'angamba sina sente ate singa najja ne sente nanditunze generator nanditunze computer n'angamba sizirina. Nengamba kale netutuula ku mulimo ewiiki esooka ey'okubiri nemugamba munnaaye kirungi omanyi ovuga boda tufune omugagga akuwe piki kuloni mubalaganya sente otandika okuvuga w'omusasula paka ebbanja we linagwayo nagula idea yange era omuntu oyo ne tumufuna namuwe yepiki yali mpya eya boda ne bakkirizaganya ne batesa ne bakola endagaano nabeera ng'avuga nga nange ndi ku business yange nze business gye nalikwa akaseera ako nali ntunda ebidomola bya petroli n'ebidomola bya diesel nga ntunda wholesale ne retail ntunda mu chupa wholesale ntunda bidomola ntunda ba matipa abasala embaawo webityo aba boda ba motoka webityo taxi motoka ennene ewaffe wali akaseera ako tewaliyo petrol station kati emabega nga nkolera mmaso naye nga emabega waliyo edduuka eryedduuka waliwo omukyala eyali alikolamu oyo omukyala yalina bbaawe nga naye bbaawe alina edduuka naye kati emabega wenyini wedduuka eryo nga wentereka ebidomola bino ebyamafuta amafuta gange yemtereka buli kimu kati omukyala yatuuka akaseera ne bafuna misunderstanding ne bbaawe bbaawe n'amugamba nti wolowooza nti ndina kyenkola nakugamba tukole ffena gwe ne weyawula n'ogamba maama wakuteredde w'edduuka n'ogenda omukyala n'agamba nedda ngenda kudda n'ampita n'agamba safina lino edduuka njagala litunda gudduwiiru mbadde sagadde nditunde muntu mulala nga sikugambyeko ojagenda ogambe ne bbaawo lino edduuka mulitwale tubale ebintu ebiri mu dduuka muno ebirimu mbadde ku ssente ze nasasula omwaka mulamba kuliko emyezi 9 kati tubalaganye mbalekele sente za rent ne bintu by'omudduuka mu bimpe tubalire wamu ne tukkirizaganya ne ngamba gayi ne mugamba ebbanga lye wakavugako epiki omusajja wamusasulako sente ezeekana zitya kwezo ze mwakkirizaganya naye n'angamba ne mugamba kati kyokola mwogere naye mutunde we mugitunda omuwe balansi we zino eziriwo ezisigadde tutandikire okunange ndina ezange kubanga akaseera ko nalina sente gw'amazima ntufu nalina sente ezange enganze ez'ekikazi nga ndinawo sente nga ndinamu era nga sitoma ng'ate ndinako n'abantu b'ennyamba mensobola okuwanirirawo ensanga omuntu ali obubi nemuwaayo 5 wempaayo omutwalo wempaayo 8 wempaayo 2 bwentyo omanyi nze ndina omutima ogulumirirwa kubanga nze manye ennaku yange ate manyi gye nvudde wange kati netwogera neyo maama n'atubaliramu ebyo ebintu by'omudduuka byali bimalawo obukadde nga 3 mu mitwalo 7 ebyalimu
kati wetwakizaganya natubalira ne sente za rent byonna nga bimalawo obukadde nga butaano. Oyo mama ne tumuwa hard cash obukadde buna kitundu ne kubulako emitwalo ataano. Naye nga jukira ezo zonna zenalina savinga bikinga zange n'enzijayo buli kimu n'ekimuwa, naye omusajja ku sente ze ngaye ze yasigaza ku boda gyali avuga n'akatono ke yali alina yayali n'obukadde nga bumeka bubiri, naye ebyo byonna ne tubikwasaganya ne tubigaata. Kati nze business yange n'esigalanga nga webadde tambula ekyagenda mu maaso kubanga sina sente zinajja mu business, ziri zonna nalina zikola savings zinateekako. Kati nengenda newo omukadde n'ampa emitwalo ataano ne tumalirizaani maama oyo eryo edduuka ne libeera lyaffe, ne tutandika okutetenkanya ebyaffe nga tugenda mu maaso. We tutyo ne tweyongera ne tutandika okuyiiya sente we tufuna zigendako muliwe bityo. Mukama n'atugabirira edduuka ne libeerawo, amafuta ne gabeerawo nga tukola tutunda. Ne tuvaawo ne nzigulawo layini yange eya Airtel, neteekawo mobile money ya Airtel, ne nkola ku process ya layini za MTN zote zaavaayo kubanga bitwala longo, ne mpangisa layini ya MTN neteekawo byonna nga sente bireeta sente, naye nga gonna amagezi gange ng'omuntu. Kati awo tuvuddewo twali waka sawa zaali 12 kitundu. Nfe waka nfuluma mu kikomera kyaffe ne nsisinkana omuvubuka naye ayingira, naye tusula ffena mu kikomera kyekimu. Omuvubuka n'ankwata mu ngalo n'ambuza Safina how are you, ne mugamba I'm fine. Kati kumbe naye gayi agoberedde oyo omuvubuka nga bali begoberedde. Kati nange nfuluma n'angamba Safina lwaki oyo gayi omukutte mu ngalo, ne mugamba ambuuziza nga omanyi omuntu, nange neemubuuza n'angamba nakugamba omusajja yenna tomukwata mu ngalo. Edoboozi ne limpumira amatu ne ngamba okay, ono gayi yajja nga ndi mu tawuni mu dduuka mwe nali nankwata mu ngalo, yasooka okunkwata mu ngalo bulaza we n'addako naye n'ambuuza. Kati namana we nagenda okola woda y'emmere n'ambuusa kati wansi w'ebigere byange n'ampita emabega n'akalonda ne ntandika okusika memories ezo ne nsirika. Kati we nasirika teyanzikiriza nfulume ngende mu maaso engula ebintu, n'ankomyawo ewaka mu nyumba ne tuddayo mu nyumba. N'ayomba nnyo, n'ayomba omusajja yayomba n'angamba waliwo we nasanga wano memory card, ngo ngamba oyo omuvubuka akuwadde memory card tumuteekereko ennyimba ze tukubisa muno mu nyumba. Ne ngamba yes, oyo omuvubuka yandeetera memory card, na ngamba muyambeko omuteekereko ku chiku gospel. Eyo memory card nenje kuterekera gwe omuteekereko kubanga ebintu byombimanyi. Era we yajja ngo oyo omuvubuka naye ampadde memory card eyo, nenje mwana ne mugamba omuvubuka wamuli ampadde memory card eno mbo tumuteekereko gospel gwe tukubisa wano mu nyumba. Namuteekerako naye yateekako nga ayomba omusajja yayomba bikibiki sagala muntu amanyira mukazi wange nayogera bingi. Era namala nasitula eyo memory card n'atwalira omuvubuka n'amugamba wembeera nga siriiwo sikusanga ku mulyango gwange sikukola ki, n'amuwa woningi. Omuvubuka n'amudamu n'amugamba mbadde mmanyi nga wetuli abalirwana obumu ng'abantu abali awamu, gwe toyagala nkolagana mu bulamu bwo, n'agambe wange onoonyayo kyoba mukazi wange okolagana bikini naye, obeera ng'oyagala nkolagana yogera nange musajja muno mukazi wange toyogera naye. N'ayomba nnyo. Katwala akaseera omuvubuka ke yankwatira mu ngalo n'ambuuza nange n'enfuluma nga naye ayingira. Yayomba nnyo omusajja yatabuka era n'ebintu bye nali ngenda okugula saagula. N'atula mu ntebe n'atandika n'akaaba nnyo n'akaaba yenna n'amyuka amaaso. Ne mbala ne mugamba naye bannaaye abantu tubeereko n'akatoola, kati kiki kyennyininnyini mazima ddala ekikujja mu mbeera ku bintu bino ebibaddewo? Neemugamba naye gwe gwe mpulira oyita ne mukazi ono n'oyita n'ono n'oyita n'oli n'oyita n'oli n'oyita n'oli oyagala by'okola bye mba nkola. Neemala neemugamba naye weebuli kyenkeera n'osanganga onkute n'omusajja omulala obanga twenyegedde oba ki kirabika oba ki ekiribeerawo. Bannaayo omusajja yasituka n'ankuba oluyi mu maaso n'empunga, omusayi ne gutandika okukumuka mu nnyindo n'enzigwamu amaanyi. Kale kangambe Mukama yantaasa butaasi, omusayi gwanfumukamu nnyo gwali mungi. Kati akaseera ako
samanya intoba engeru nijia ya kubamodo isa tegirange jirwaja na laba ango msai gufukamo nyomu unji nyone gufukamo nyindo mkama ninilo ngosa bulu unji unamalo kwelo ngosa na damu ntabia ye natandiko kaba na yenga ata kaba akubienze nemala ebibintu ebivudemo omusaayi n'embiteeka bulungi mu bafu n'engenda mu kisenge n'enkwata mwalimu pyroxylams no capsules za red n'emirako bbiri n'emala ne nebaka naye nga mpulira omutwe gunuma nnyonyonyonyo nga sibitegeera bulungi nawulira obulumi sawa awaziwezeemu ne nebaka nagenda okuzuukuka sawa nga nnya kati we nazuukuka ku ssaawa eze nnya ne nzija neemusanga atudde mu ntebe neemugamba naye kino ky'onkoze kimala kansabe mukama ayambe enkya nkuviire ngende ewaka wandiŋŋambye nti safina nkutamiddwa naye tewandinkubye oyagala kunzita bwentyo we namugamba n'addamu n'agamba yee we yakubuuziza yakugambye nti ove ewange onoba ogende ewamwe alyoke ajje ewamwe akunone yakutwale bw'atyo bwe yayogera kati nasirika saamunyega neesitula omwana wange naye ali mu ntebe neemugyamu neemutwala mu kisenge neyeebaka ne tugenda ne twebakola olunaku tetwalya naye era nali nfumbi naye tetwabirya kati we nagenda okwebakola olunaku lwennyini lwali lwa mukaaga ekiro kati mu kugenda okwebaka naye nga ndina obulumi nga ndina obubalagaze nga mpulira omutima gwange gukaaba ng'omutima gwange gukaaba nnyo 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 neebaka nagenda okuzuuka nga mpulira omutwe gunuma ku ssaawa oba nga ttaano awo zigenda mukaaga ate ne ntoola kolo natoola ibrufeni n'emirako namira basatu negenda ne neebaka nebaka nenebaka oli ali mu ddiiro taze kwebaka yasigalayo mu ddiiro nenebaka kati nalinga aloota ku ssaawa nga munaana kitundu ez'ekiro nensisimuka nentunulira ku buliri nga sirabako omwana nga siraba mwana nengamba yi omwana nga simulaba neva mu kisenge nenzija mu ddiiro nensanga omwana bamutuziza mu ntebe amuwadde bigundi bi driving permit amuwadde bu passport photo amuwadde kiwaleti omwana akutte atunula naye ng'asirise kati akaseera ako kenyini nyini okutunula bwenti olaba zino enyumba ze bazimba waggulu awo wabeerawo kabokisi kabeerawo kabokisi bwe katoba bwe bayitamu nga bamaze okuba siringi bwe bayitamu nga bakola wayaringi simanyi kati ngaako kabokisi akali mu nyumba mu ddiiro waggulu nga ntunula omuntu nga yeesunzesunze nga yeewanise ng'omusajja yeetuze neemutunuulira bweti simanyi gye najja amaanyi nengenda ku kasitandi nezijja kwa akambe neninyira ku bidomola neninya nesamba ku neninya ku bidomola nenya ku nsawu y'amanda nenkutula omuguwa gwe yali yeetugisiza naye ekyamutaasa oyo omusajja obutafa ate nebaza Katonda nti kirabika Katonda yali mu nsonga ze kubanga singa Katonda teyali mu nsonga ze oba osanga singa yafa ne mazima amatuufu kati we nalinya bwentyo waliwo ensawo y'amanda yali fuulu nga namba kati wano wansi waliwo ekitundu ky'ensawo yaki y'amanda jjukira akaseera ako we twali nga tubeera n'amanda ne gasigalamu ebbaafu nga bbiri nga tuyingiza ensawo y'amanda amala kubanga ssente zaaliwo ewaka kyo kituufu ssente zaaliwo kati we nabuuka neninya ku bidomola neninya ku nsawo y'amanda empanvu kati we yanyulula omuguwa guno okwetuga by not speaking you don't get rid of the story you don't. You just open up a silence which can be just as loud. Tulina bye tuyisemu mu bulamu nga ddala bisobola okubeera ekyokuyiga eri abalala enjawulo nti olumu tetutera kubeera na mukisa okubatuukako. Olina story yo ng'owulira yandiwuliddwa abantu abalala. Love story oba ekyo kyoyisemu mu bulamu ng'owulira wandyagadde okugambako ensi.
Tubulira wokusanga tukufune obulamu bwo obekyo kyoyisemu kyandibeere ekyokuyiga ekinene okwesuubi okulabula oba okutaasa omuntu omulala.